Nga mwenda omwezi guno twafuna report eya trafficking in persons oba okukusa abantu nga bali bawawaabira birungi. Ivan ono yatugambye nti wa myaka 4 era abasirikale baffe ne basitukiramu ne batandika okunoonyereza tukakkana ng'omwami ono birungi Ivan akwatiddwa. Mu kunoonyereza kwaffe ate ne tukizuula nti musango guno kweyongerako ogw'okukabasanya omwana w'emyaka 15 nga okunoonyereza kulaga nti omuzeeyi ono birungi Ivan ono yasaba abaana babiri okuva wa taata waabwe omwana w'emyaka 16 ne 15 ono okunoonyereza kulaga nti n'abatwala e Kampala bamuyambeko mu kusabiriza bwe yadda e Mubende anaatandika okubeera n'omwana omu w'emyaka 15 okukkakkana n'amukabasanya ng'okunoonyereza bwe kulaga. Olwekyo kawala omwogezi wa poliisi tasobola kujja kwogera. Mwebe be muli mutukubiramu emmwambu tuli mu kontenti. Edi abantu bakyakuyita gwasi gwe yasibye muzibe. Lwaki? Kuba tu one point waliwo interview gye mwakola ng'olaga muzibe bagenda kukola ki? Bagenda mmuta. Njamulemerako bwe mba nyina omusango nange bannemereko kozi nze mmanyi okwetunda ayikanisa musori bwe mba nyina ensobi abaana bagamba wakuba muzibe olwi saali nze yali giso nze si nze yakuba muzibe olwi nze ngalo zo nazirambe yempeta nalengera empeta eyitawo edda naawe leka ate kunkubya nnyo tonkubya bantu anti era twagenda okulaba nga balina obusungu bwabwe Museveni abafuze bubi gw'obaddeko bagambye nti nze yakuba muzibe kakati yogera tolina bakika tugenda olaba nga akatabi yali giso yali giso eyamukuba olwi teyali nze nagamba bulijjo awaniko omukono gwo ogwa ddyo oba teyaliye nze nkugambye saali nze temundayiza kireka kunkubya masanyalaze ndayira okufiira wano amazima si nze yakuba muzibe si nze nze saakubako muzibe okuntomera nakati n'obwavu ne bunzi tasaakubako wadde muzibe nwe kisooka kati kankusasa okumanya saamukuba nze yali akutte fute gyoyo kati nze newamunansabira olubi it's okay owulira otya nga muzibe alimu muzibe okubeera munanze ng'omundi happy kubanga muzibe yakozesa obwongo bwe ng'alowooza ali ku climaxi y'okumanya n'ajolonga abafamire y'omwana gwe yakozesa ate nyina gwe nalabye atandise okundeetako obusiru mu sisita we ali Dubai bampeereza sente zesondangako ku sente za kyalaani olirwakubiba ekitonde kyonna ekisajja n'okisembereza ekitonde ekikazi tamuzaala tamuyita kujja okujjakonga muzibe yali impotent nga teyeesobola ngalidonsa mundeke mbanye nyolesaga eyo mwenna mugyogera muli batuufu nange bwe mbanze njirabakambuze but the issue is baawa omusajja omwana ono abeere naye ne bamala omwana ne bamumuggyako edi esaala zino mukwano gwo muzibe si mukwano gwo nze siinaako buzibu naye kuba tanziba mukwano gwange talina kye yali ankoze kibi olinawo enteekateeka yonna emufunira bapuliida nze no nze kyensaba abali okwo abali mutugamba nti tumuveeko omuzeeyi yali yeeyiya tusibe Museveni simayaya alina ekizibu ky'eggwanga mujje mu kkooti mulage justice ya muzibe. Kale abatugoberera mwenna ku mikutu gyaffe gino egy'enjawulo Iki ne Icon ono agenze okundeeta museeti ng'ali mu kunsesa mmanyi mwamusavudde nnyo ku nsonga za muzibe poliisi evuddeyo n'ebaako byeyogera tugenda kuba nga tubikutuusako naye nga twagala obbanirizaako nati mwenna abatugoberera mu mawanga Uganda n'ebweru wa Uganda betugamba ebweru wa Uganda bamangi tetuyinza kugamalayo akubanga mutulaba okusinziira mu bitundu ebyenjawulo kakati n'olwaleero tuzze nate okumenyaamenya ensonga katambya kukemusoosa okulaba poliisi evudeyo n'ebaako byeyogera era tugenda kukabongera waggulu eri gye binaatambulira tukabawe mu ful wano tubawaddeko kati nemukakase ki kye tuzze okwogerako ntudde ne Iki ne muganda waffe Anvix Banks tuyina ensonga ze tugenda okumenyaako naye ng'era tetuva mu layini ya muzibe mwasabudde omusajja waneeno amugamba yeyasibye omusajja kati azze abinnyonnyole kituufu yeyamusibye oba nedda nga tutandika y'olwaleero njagala okutegeeza nti no tutambula ne bannaffe aba Osho Chemicals Limited bano nno bakafulu nnyo mu kutuusa eddagala erikola mu nnimiro gw'ayagala okufuna ensimbi ng'ogaggawaliramu kulima ojja kubeera ng'obeekwata ennamba zaabwe
zita ku screen yao ya galansi go na dagala byonna babirina songa temu ngeri yemu ambi kisitubale tuka wanero na ngamba nti bizu bimususe sebo we kwa de kajati masitula enambaze ku ziri ku screen yoko ajja kulombera dua na wa ine bizuwe byenja ulo we kwa te numbers ojja kubiranga aine dua ya mwogo dua ya mwogo ojja kubanga omubuza manyise girinya ya saba ya kamulari ambix ediono oba iki ya jose mba yo kubuza kubatulaba soko obuza abatulaba kubanga ne misanga ali na minji ja ino kuvaya nyo wawabidwa ye mwawabira jo bora batudde makati dansa ina ntuna ogweze wozako aizo goberera munoba Tukala mtuzi yako nyawa la viva ikine icon Mwebale kubanga mtu uli lizano kutulaba Aba sharing out information yeno Omanifele tumuita content Tujita information Segera aba sharing out information yafe Aba subscribing atubeba za Nawa afisa akade noleka uka comment Omani commentezo chintu chikulu sewaje Yes Omundu akulekira wechi badde mbongo obwe Kusinzira ne chakozechi Obabuza nga iki Uchitegele. Mbabuza nga iki ya wadili. Bali yoba mutokota. So mumbere yo. Tuwebaza. Amix Bank agemanya. Wadabasi inga bakoze sako nyo elinya. Kakati. Elia choya. Elia choya. Kumarini za zata. Mbatu mumbire dalo mukisa yo. Gede mbasi inga kukera. Mbatu nsaba mkuu. Atemu ampiti lechwe mbasi ni wako. Gede anja kukera. Aya nechi na achiteke mbutuwe. Tusoka kumoraiza. Tetu waku ise. Mbatu nyawe fuli ya vikiti mwano. Mwambise. Tusoka kumoramuza. Mwambise. Mbatu mwambise wachi nzise. Tandi kanama nyagubu wanise Bible. Baa kwasa mzime Bible. Lepi jimukwasi. Ama watulava mbalamu sizani mbabu zako. Especially abali kuhiki Great Media UG. Bana fabatika mwenzi mbi abasha bakuranchi daddies akone bana fabane basola surprises ne bana fabakasi mtuwaze and travel onabe nkumenye demenye dabo enambo bozanga ziita wa wabali ne graphics wabwe wa templates wezi yao muje bali ka bavuma mwebali lidala backgrounds ba with you backgrounds mba isemuchachide never sola surprise batunda bya masanyala zikakosa mwanyi ganjuba ali mukatu kasi mungasi mulide ngambe kasi mtu waza travel ku ndio badotia mana mwene fujo era bende never police evude kubade never sola surprise zigwe bali muchibuga mbende wa ma ikizino meka kungu zezo satu aba teri tojibaze kakati police evude ne yogera ambix Mwala bienga mzibeba mtute mkoti. Comments ne soka zivayo nga zisabula. Ngabulio mwaga mba iki otukilize miroto vyo. Tata mzibomba zeno mute kamunda baga ambie mbu. Mbu mafa moto kabwe ni mzibe. Kaya moto kayari. Oli langa guze moto kayari. Mzibe ya gula kaundo. Ata ya takulanga na moto kaa. Esi obisia. Takulanga na moto kaa. Neda anyway zawana bali mu comment section yo mukibanyizi zaako tubagama nti mugende mulave video mugoberere story baduma na comment kati abamu bedamba wa ugendo mulaba mu story ayi comment kati lwachi no lwachi wecha uko orede naba nze nasose kubala nyinaka abantu abagoberere story iyo ku views omutwalo nyinaka 10 yezo bagoberera ero mtu ajane comment ngo mulaba agoberera kati kulikao 10 wempeddagala njegala kumanya Tuwakula bango kukutane chiamani. Chiamani? Gatibana kuata mzibe. Hey. Chiamani waze moku muuliza nga mzibe mazo ingira kota. Ati chiamani akulichi. Kati minu vili biyondi chiamani. Kwezo nga ziri mkoti. Kwa mkwano kwe? Tasomura kujabaya ukana. Kwa mtuzewe. Ata wabali yaka senti kikaba ula na kugambi. Na ya chitufu kari chitibu echiti. Abata gobele dendo uzo. Ebigambo vya lecho kawala mbi ulide. Mukiripo esosi. Tuba wade kukatini. Ugende bilo ungele. Nti. Already polisi omusango guri registered guina file number kati olecho kawala mugezi wa polisi tasobola kujja kuogera mwebe bemuli mutuku bila mwe mwambu tuli mu content echo kubiri njagala mbabulireyo kale kyembadde mutagoberedde bulungi nnyonyolese tata wo mwana mu bantu abakoze content ye nate bamuchazanga tata wo mwana nze bwana tuke watata wo mwana na uli anga bambi chinkuteko ngamba no Muzibe ka munonye tuogere muzibe na yefura ka bejanga arangira family ti family enjafu tesola kola chi tesola na muko ata tebakwata muzibe nchitamu omulundi ogusemba ataddamu ngenda ku blocking anku vome tebakwata muzibe wa buferebu ya fera tafiranga ku muntu sente mwazi muwanga mwesimide
nina gwe nalabye atandise okundeetako obusiru mu sista we ali Dubai bampereza sente zesonda nga kukuseteza kyalaani ekisooka akaunti zange ziri bbiri eziriko buli kintu kya iki nina Facebook account nina YouTube channel omukuru bulijjo muziba mulyamu sente katate mulyamu mbunasonde mbutwana mbu yagaye mbu nyina sista wange ye katende Paulo eno ndo zado yagala kukugirako ye katende Paulo Kubali wa, alimbo na sister wa alikuche ya nonya chukumi, gorimu musi wako biya chisiru. Nse sitiba mpeleza hao chukumi kukula chaarani. Nse buli yali mpeleze chukumi na mpostinga ku Facebook, atena wote yali story ya muzibe. Yali story ya muzibe mulala, it was not this muzibe. Wafoki da dola wabazibe. Walua muzibe we chizibe yu, uli ya tuweleze mitu walo jari kumi. Era sente za atu ke u muzibe. Oshite gira. Nemo mbata ndise bichu usa, kaneze ne wamu nansabiru obubi. It's okay. Owulira otya nga muziba ali mu. Muziba okubeera mu nanze ng'omundi happy. Kubanga muziba yakozesa obwongo bwenga alowooza ali ku climax ya okumanya. N'ajolonga abafamire y'omwana gwe yakozesa ate. Nze muziba singa yali yakkiriza mu mutima gwe abantu n'abensonyiwa n'abavaako. Nandibadde nze nsooka omwegayirira. Ekyokusatu, muziba nze nandibadde nsooka omuggyayo mu kkomera. Kubanga nabadde nsobola omweyimirira. Muziba akyusa statement buli lukya. Nti bwe bamukwata omusango, obudde bunakugamba, nze simanyi na musango gwe bankwatira. Ate nga yali akomiti nze agambye, nkimanyi omuwala mbadde mukubira, bansonyiwe. Ezo video nzirina. Kandi okubira omuwala si musango. Omuwala n'omukubira biveeko. Anti kati kye ekizibu kya muzibe. Kuba yaze mu kkooti nga alina empapula enfu. Bwe yabadde ayingira mu kaduukulu, Ambix. Empapula enfu. Bwe yabadde bamuyingiza mu kaduukulu, wawulidde ng'asaba essaala. Yagamba Mukama Katonda abalava. Munnemeddeko. Nja mulemerako. Bwe mba nyina omusango nange bannemereko. Kozi nze mmanyi okwetonda, I can say I'm sorry. Bwe mba nyina ensobi. Kati ku lwaki oyagala otukako ffe tuve ku muzibe, nga muzibe alina kye yakola. Nze I'm not, muzibe tali munda lwa kubufere. Olaba nnatidde nabadde mmanyi ku misango gye bagenda omusomera kuliko defamation. Okulebula poliisi tiyamutulugunya. Tebakimutaddeko. Kati abali mu mini boxi mbutukwate Museveni, genda omukwate, gwe tomanyi gy'ali lwakitula. Oba genda ku State House na gwendo gulu fayiro. Eno chano tubadde ko nga tukube mwanga tuvuma mu 7. Aba bana nga bagize bikoma ku views ana. Tuli ku muzibe views ziri ku mutwa alonja samira ate. Ndeka. Abana bagamba anti. Buli job buli job ambega munyega bwe muzi. Ata ni mbega. Bana bana batugambye ti mbega. Ne dokati baina kogere ebyo. Kozi mu common sense tochimanyi investigative stories obanga mbega. Ubu ogulira attached ku CIO. Crime intelligence. Kubanga buli kintu kyonna ino kinoonyereza ako. Nze nakola story ya tata w'omwana gye. Kwete wajikoma. Wakoma ku ya mwana, wakoma ku wajikola. Nze nsubika sanga manti muli mpindi kuma. Nze nchaji muli mwakoma. Wabula chenyizo ba. Ate ngono yali mukwano gwennyo. Nze chenyizo bagamba. Nange simanyi edi wachuka di. Nali mukwano gwa muzibe nkugambye obuzibu nayo bwa. Mfanfe katalaba edi. Tata w'omwana yakubiranga amasimu nga ngamba nekubanye ne muzibe, omwana we bagenda kumubba go bagokola ki. Tata w'omwana nakati. Kuba nti nze nagaana kuzzaayo story. Singa nabaleetera story nga tata w'omwana oyo bamaze okukwata nakato. Mwandibadde mu musokose. Kuba tata w'omwana yangamba awo kati nsanyuse. Ne be bamukwata ne bamuta ne be bana waayo sente n'avaayo kuba yatugamba mugagga. Kasita ategedde nti ndi munaku omunaku afunye amazima. Tata w'omwana bye yayogera. Kati lwaki byo tewabiri? Anti umanyi lwaki? Nze ekinyusi kyange kyonna tekyali tekitunuulidde. Kugatira bantu. Baina kuda ne balaba story ya muzibe ya soka ne balyoka bategira. And by the way, muzibe ono lwakuba mwe temuna nfuna mukisa. Omukazi gwe twagiye ko interview ku court. Yakugambye bwe twabadde tujye yabadde nkyayi. Kati ni yakugwembula. Bwe twamaze ovaawo nase kanga tegedde mufiri. Kozi buli muntu yetegereza story ya muzibe n'agimanya. Muzibe oyo gw'olaba bamubuuziza mu kkomera nti bakuleetedde musango gwa gavumenti gwe wagamba bakuba ekiso. Je government te kubanga kiso ku police. Muzibe ne mu briefing nga tuve nabingola nga bakamukwa ne mugamba kwegayiridde bo tuka ku police ekintu kyobo sokerako. Kiriza mutima gwenso bizo nazo okoze. Bana bagamba wakuba muzibe olwi. Ah saali ze yali giso. Nze si ze yakuba muzibe olwi. Nze ngalozo nazirambe yempe. Tanalengera mpete yita obe. Nedda nawe lekate ku nkubya nnyo. Tonkubya bantu. Anti era twagenda okulaba nga kata bekaita. Abantu abamu 7 abafuze bubi.
go badde ko bagandize ya kwa muzibe mugamba kakati yogera toyina bachi tugerola banga katabi yali giso ya mukubulu ite yali nze namba bulijjo edizulina awani ko mukono go gwadio abate yaliye nze kukambye sali nze tamunda mukono go gwadio akirekile kakunku bya masanyala kati atugambe ndairo kufira wana mazima sinze ya kuba muzibe yakufa bintu byekisiru sinze yanze sakuba ko muzibe na ile modo go kukubira abwe okutomera nakati no wavu ne muzi tasakuba ko wadde muzibe ato kisoka katika nkusese okumanya samu kubanze yali akutte fute yoyo remember nali mukwata mububba nali eno mabega samu kubakolu ina naye kinyumida abana bali okubagamba lwaki te mukayisa amwempi naye yagambe kamuze bakakube naye yagaye bakakube naye ed ani ani sewaje nzenzikiriza nti muzibe yakole nzobe nyingi era ne family ya tata womuwala bayinza banga bali ku point batuka mu kiseera ekyokulowooza nti muzibe yafuna sente nze mutima gwange because one baba bakwata omwana waabwe omuto ne bamuwa omusajja abeere naye nga n'omwana oyo tasoma yali agenda kusoma it is very stupid of you gokwata omwana waasoma omuwa omuntu gwomanyi nti tagenda mumusomesa kuba muzibe kye yali yeetaaga muntu amubeerako boya abalimba agenda somesa omwana ne baleeta ne sente abazadde baleeta sente bamuwe baali bamanyi bali ku muzibe bayamba tukiteeke kuggwe osobola okubeerawo noŋŋamba njagala omwana ŋŋamba ne nkuwa owange gwempeerera ewange ajje wuwo naye ng'emisana tagenda beerawo akomawo lwaggulu akeera ku makya mugaso ki oguba gumpeeseza ajja akusuze abazadde webabeerera bali abakyamuwulira n'ekyo nakyo bakola ki balimba era famire ya taata nabo balimba bakwata kuba nabo benyini baali badde balina omusango gw'obutasomesa mwana gwe bakwata ne bawa muzibe amuyambe jukira muzibe talina balooya talina kakati nze njagala kukola ekintu kimu kuluno ninawe kusaidi ya muzibe omanyi lwaki nakubayagamba nti musabula nnyo namulima empindi ku mabega nezijayo tv eyali ku kisenge naye ekisooka nti gwesooka otunulire obulagajja exactly ne bakwata omwana omuwala owaabo omuto omuwala omuto kuba oyo omwana taweza 18 batugambye 15 kati obwoonerwabibe ekitonde ekyo n'ekisajja n'okisembereza ekitonde ekikazi tamuzaala tamuyita kujja okujjakonga muzibe yali impotent nga teyeesobola ngalidonsa mundeke mbanye enyolesaga eyo mwenna mujogera muli batuufu nange bwe mbanzi njirabakambuze but the issue is baawa omusajja omwana ono abeere naye ne bamala omwana ne bamumujjako mukumumujjako nga bawulidde speculation ze nga imagination ze baalina nti bayamba muzibe bwe bajjako omwana oyo muzibe waliwo enaatuzation ze ziri oba lese mu community nti muzibe akozesa omwana omwana yali agambyeko abazadde be nti muzibe ankozesa ye yagamba maama we ddi lwe tulaba poliisi ng'ekutte abazadde olw'okulagajjalira omwana anti poliisi ye tennalagajjalira mwana mbuuza lwaki yo anti kati anti abazadde kankugambye we bamugirayo ng'ebyo biwugirwa omuzadde bwe babimunyumiza nagaba ffe twakola ensobi they committed themselves titwakola ensobi owaayo ono bamukozeseza wabula obuzibu buli ku second phase nga muzibaaaeredde kyangu nnyo bo kugamba twakola ensobi ffe abawaayo omwana n'omwana ffe bamukozesa nebiggwa twebanga bamukozesa kuba edi let me tell you one thing bw'okozesa omuntu tebagenda sanga mu DNA kuba twetafunye lubuto of course okitegedde kakati omwana oyo mu mbeera mwali newe batuukira ku position yemuwaayo ew'omusajja tetuli sure oba muzibe yeyakolaki yeyamukozesa anti kyetulinze mu court session eddako jukira tetuli sure because of obujulizi bwerawanoendi muzibe ajja kwogera ne muzibe bwagamba saamukozesa omwana nga agamba wankozesa buli omu aba yeeganye singa gwe mulamuzi nga bakoledde muzibe mu kooti emisango gye bamuguddeko ebiri okukusa n'okukozesa omwana ate neetuuka kati nze kankubulire ku kintu ky'okukusa omwana oyo talina simu ne muzibe talina simu ya mwana omwana oyo alina simu bo bennyini bano bakwata essimu eya maama ne bakubira muzibe ne batandika okugamba omwana ebigambo byabagamba muzibe
kuba yali agezaako okulaga mbwe wabazadde be takola ki taliiyo muzibe n'amugamba genda mu kifo bwekiti kubaawo bammanyi basobola okukola ki okubeezaawo era eyo sitori teriiyo gyeri kakati mu in that position gwe otadde omuntu mu position nti n'omuntu gwe mumugamba nti yamuwamba ye mu mutw alowooza amuyamba kuba waali yala omwana yalaga tali ki tali seefu tali wabazadde be tali wa muzibe gwe yali akola ki gwe yali amanyi so kitegeeza taketi y'abaana abaasooka bazadde b'omwana baali baagala muzibe ajje bamusange mu ruumu n'omwana kuba yamulagirira kifo it's a lodge si maka yes. Bamusange mu ruumu n'omwana bamukwate nti akozesa omuki omwana waabwe kakati bwe tuba tunoonya bafere nabo tubatandikirako kuba baakozesa omwana waabwe bakwate muzibe ku kintu ekitaliiyo kitya edi bwe nzija wano ne nkugamba ha nawulidde oli bangambye oli akwogerako kino bwe kiti ekintu ky'olina osooka okukola kubuuza oli gwe bagambye nti akwogerako because nze agambye tolina sayidi ntuufu gy'olina kunzijjako okugjako information gyenkozeki gyensoose okwatalinga wutu kakati bali kye baakola tebabuuza muzibe kino nakino kituufu okkiriziganya n'abasobola eri ebisumaali olaba buli muntu ekintu akirabira mu perspective eye edi abantu bakyakuyita gwe yasibye muzibe lwaki kuba ti one point waliwo interview gye mwakola ng'olaga muzibe bagenda kukola ki bagenda mumuta nedda muzibe okumuta possibilities aliwo nakugambye ono twali naye ku polisi muzibe omulaba oyo akyusa statement tosobola kwemira muntu alinga muzibe bukya kumakya nakwate kkubo n'agenda ogenda mumugyawa ng'omweyimirire Bwe babanga abazadde w'ogambye ekyogedde at first baali baagala kulaga muzibe nti basobola omusibe era taata w'omwana agamba justice agifunye justice ng'omuzibe asuze mukomero lumu budde buno ye taata y'omu akomawo yakalambira muzibe bamusibe oba waliwo omuntu omulala alina kati omusango gwa development okimanyi nti obeera versus state defilement eriwaawo baakebera omwana ku poliisi nebakizuula nti yakozesebwa nebakizuula ani yamukozesa muzibe ku statement za maama n'omwana kizibu nnyo okuzuula omuntu yakozesa omwana bane mulemesiri wazanzi kubanga kati saawa zino edi budde buno omukyalo oli anatusoni omukozesa osobola okubanga wayebakako naye bwe tugenda kati netumukebera bazuula mbu edi yamukebera kati content kankuwulire endagalo seba okusinziira ku myaka gy'omwana n'okusinziira nti muzibe ye yapiningibwa nti yabeera n'omwana oyo n'amukozesa ekyo tekiwakkosibalinakuwali edda naye kati kyendowooza nze kyendowooza naye era tukkaanya nti esaawa zino muzibe tebannamusalira tebannamusalira akyayinza either oguwangula oba mokka muvi singa gubeera nga gukoze eki nga gumusinze naye nze kyenjagala okumanya edi esaawa zino mukwano gwo muzibe si mukwano gwo nze siinaawo ku buzibu naye kuba tanzibamukwano gwange talina kye yali ankoze kibi olinawo enteekateeka yonna emufunira bakuliida nze no nze kyensaba abali okwo abali mutugamba nti tumuveeko muzeeyi yali yeeyiya tusibe Museveni simayaayo alina ekizibu ky'eggwanga mujje mu kkooti mulage justice ya muzibe haveeyo kozi tujja kwetaaga bamweyimirira nze kati sikyayinza mbuuza lwaki era abantu webanandaba nti yenze bajja buuza bajaga nti ali ku kontenti kati nze sikyasobola newe nandibadde luli nsobola kuba kati buno obudde buli muntu yenna aliokwagamba mukola kontenti mukolera kontenti ku muzeeyi okugjako ng'omulamuzi ebintu abirabye nga nze bwe mbiraba okugjako ng'omulamuzi ebintu abirabye nga nze bwe mbiraba muzibe ayinza osibwa one talinayo muntu yenna amuwolereza naye ogolowooza lwaki ye yennyini si lwa nsonga nti tasobola funa bamuwolereza abaana abali ku youtube abatuvuma bajja bamuwolereze budde buno nze nsobola omuwolereza naye ntandika ntya because siwaayo bujulizi kati naffe tetuwulinaempapula zennyini zeyalese mu kkooti bwoba nga ozigendere zikaddiye tekuliko na biwandiiko biraga maaso kuliko namba za simu yabikwatanye ate tona w'ennaku zinaba mu kyukuli bisiimuuka kakati the point here is budde buno muzibe yali ku kisenge ekipiningibwako talina bw'avaayo kwewozaako kozi buli kimu ekijja kitunuliddeyo atya omu kyebamwogerako maama maama w'omwana bw'abanga agamba oyo yakozesa omwana wange n'omwana bw'agamba nange oyo yankozesa muzibe yayogera bwogezi saamukozesa kati eno waliyo babiri yaaliyeka ni taata w'omwana bwe yegatakweri gurupu bawozi basatu
Ne sirima bega wa bali. Era munda babulungi nyongo omukazi ambuza yono gwe tugamba nti ye. Ne tudane tusanga tata w'omwana era mu interview amulaba nga tata w'omwana ku polisi wa. Era muzibe mwasoka mu tricking. Ekyo kyo sijinza kyegaana. Twa mu tricking okujja. Ajja mu tunde takali. Nate twali tunda fete tuina kicheche twa. Ekirala kye twagala okwebuuza. Akatambika muziba akasinga okwata ku bantu ke kalinga. Ayunguka amaziga agamba omusajja yansoberera nanneetondera n'ankuba ekiyiso mu kkomera. Luwachi kumisangie jaze. Umusangu kote guliku. Enso kaze kambade mu luwachi echozi. Kati luwachi tebago tade. Echisoka. Mm-hmm. Echisoka. Muzibe luwachi tosora musa ako musangu ogo. Buli muntu. Muzibe wawa yogira. Bobele wala. Uroza antistiru muntu. Yitaga obusasizi. Newo muliana no muo obudde kubigambo vya vamu. Munu tuba tugendanga mu ofisi ya si. Ya osi. Ne dibisi. Ngaba kugambo musa jebigambo vya fumu. Kanga we uunya. Enze mbabulira abagenda osubwa sesoni ya koti nga basomedde muzibe yewozaako wallahi togenda kudda nkunyumira komedi gw'omusajja atuukano tugamba mbwa awasa abakazi nga bagenda n'atugaba bamugamba yafa amaanyi tayina mbwa abakazi bamukubanga akaama no wife boleeta wano nga tetufuna sanyu ffe katugende ebyo ebiwazi nga binyumiza wali ekizibu kya muzibe kiri kimu akamwake ekigambo kyekwogedde leero abatakyajjukira nti yakyogedde enkeera ddamu kirala era n'ensonga lwaki olaba bamulemeddeko ttuuka awo yabadde ensonga emu leka ngibagambe muzibe bamutuusa ku kkooti nga bamugyako statement ye statement yali yagikyusizza yakubira n'abantu abamu abamukubira kubanga muzibe bamukwata basuka ne bamulekera essimu ng'abakubira abagamba ngenda vaayo naawe bano bangu kuvaayo abasirikale ne babimanya kubanga babakubiranga ate amasimu abantu nga bamaze okkubira ono nga simu azirina ngabagamba ngenda vaayo bagenda kunta bano tebasobola kunsiba biki biki kati osafuna yitwe sagamba niyo omuntu ono ng'ebigambo bibiraganga atali atemenya nti yakoze ensobi oba kitufu yakoze ensobi oba yabulayibinza abamukutte enabinkola osi olunga bwalowooza kwe kugamba neddaleka mama w'omwana ajje mazima njogera nga sitya katonda mama w'omwana sente ezamuleeta abasirikale be bazimu ono akimanyi gwe baziwa nazisefamiry enjavu abasirikale ku polisi be baweereza ssente okujja omwana mama w'omwana aleeta omwana babagyeko statement lwaki bino mbikugambye njagadde okugirayo ekifaananyi nti polisi yapiikinga interest mu bigambo bya muzibe ng'abalaata bamanye nti oludda luliniza oba lwetaaga obwenkanya ng'omusajja ono ayagadde okukozesa akamwa ke alinyirire bali bagenda okuleeta omwana ng'akkiriza byonna ng'abyogera omwana w'emyaka 15 ntayiza butayogera waliwo omwaganya gonna muzibe okuhamonizinga ne famire oba ne bagenda wabweru wa kooti kakati mwabatulaba instead of shouting to me musimanya ogutima ogubi iki yenze badde mbasaba ekintu which is okay kasita sibye ate sina kinamukoze muzibe ate abaana mu comment bagambye olina kimpi ndi mumpi era siri mumpi naye nze leka mbawa amagezi wakyaliwo chansi eyokutaasa muzibe bw'oba omwagala chansi esooka eryemu kukwata abafamire muba harmonizing mubagambe tubasuubiza kuba bo tebaagala na sente mubawaaki wali nsi nti muzibe tajja kuddamu kukwata ku mwana kubanga n'olunaku lwe bamukwata muzibe sitiru yakubira omwana essimu ng'amugamba bankutte nga ayagala mu briefing nga bamuleeta biki byabaayogera yamukubira ku simu ki eya maama we kakati awo abaakubiddaani kati anti kambuze osobola okukubira nyina w'omwana anti kati nonno kankusiigira ekifaananyi kya maama kankusiigira ekifaananyi kya maama mwenna mukimanyi waliyo bamaama eyo ng'essimu agirekana wano n'agenda mu nnimiro essimu maama ng'ogikwatako bamugamba gundi yakwagala maama ng'ayina essimu ng'omuterako eyate mwesalidakika n'okeberani akubye ate amala giraga mwana kati ye maama oyo era maama oyo mujjukira abalaba ku intervyu zetwakola ne icon yazirina maama mwamulaba nti yaali awo nti omwana obudde bwonna yaba n'essimu kyangu okwogerezeganya ne muzibe singa akubye lwakuba kye nategeerako mbu yamutabukiranga buli yakuba nsimu nga mugamba wabula nze nvaako ku ssimu yange
gwe mukwano gwa muzibe muzibe ona atuuka atyo kukola challenge ne Chris Evans mukayimba era ono yamuletera Chris Evans gwe ye mumutwali zo muwala yajja abawala bajja ne bangamba baagala batwala iyo nga baze no wakamera Chris Evans teyaliko teyaliko atika tuna wakana nze yali kusini gwe wamulaba ko kale yali kusini obaba alaba video yalimu tugenda kulaba challenge etamu nze mba kata katandikire wano bali bagambe ebyeri kubaka tfetu ina behind the scene twali fena ku street ne Chris Evans anenda kolo yali agenda ku show ati si edro nakuletu akakwata it was no it was Sunday kujo gambo yali agenda ku show nali mukyaziza no mukya ava ku program lwerwo twaji kuatankera na bingola twe nedda gwe mbozi nkugai twaji kuatankera abawala bajja abaana be nyinyi bali ne Chris Evans sibebo atojukiranga muzibanga matikali ya fana moyo simu mwebili na bako fana ni ku street wali bidete ujabite kale ku social media ujabisa ajabisa ataka timune yali ku si nze ne banjo kya kasete by the ogenda yo wafuka buloka nemba twalayo ne basava muzibe muzibere bamwochayo sati kila sente zibamu wabawala yali omwana wa kamera na bawala kata sobabili kakati kakati wamwe bamalukwa te bitu nze samanya bibali babitwala Evans ye yabatuma a Evans alakati yamanya na ye kanga bwe kanzi kubanya ko Evans ngayagala naye kujala abana abana abo tebali na Chris Evans a te yaliko akawala akatonotekali na Chris Evans tekali kavikisi tekali akana akatonoteka manyi Chris Evans kaizo bakamumanya osanga kafani kobo na Chris Evans kugundi ungo yagala kubulya bya mukisenge bya Jesse kati gwe bomu kujja bakugamba ki banku bya bangamba je bali sebo konze nayo je bali yegwe iki yegwe iki nti ye anede linya yange kwe liye Disk Edward ye gwe edi nti ye ebanga atwagala kutujja tutwalako wa muzibe kati wa muzibe nali simanyi yo nembuza direction ebajindagirira ngate manyi yo ngo kubula sikyanga nimbagamba bajene tujja ne bante kamu kamoto kamwe bali bajide mpaka na bingola babatuke na bingola bamalirize okwata ebi video byabwe bocha yo muzeyi nze muzeyi ampa yita ndana mwalia na ya black magendera moto yali kali kapaso akaba na baba kwata video kakati nze we malirize okwata video ne banjo cha yawe zike just singa unaganti wewe bale tukulembe nenga ndaba musimbi baba ali na sponsors samanya ya tezike ya inachi nenkola yembozi nemuzibe ya proving ate banamukwata wotandikira kuwabo omukwano nga muletu twali de bali bakoze challenge kumbe muzibe yese embereza olunabe kumbe muzibe ate yamanya anti atenze muzibe yali agenda kunzi tiyeri nyamwe munate mwakimanya tata womuwala yali amanyi negatane muzibe era tata womuwala atukanga no gambo musajja wa bode ya muvuga nti oyo musajja muzibe yamutuma na wana like yali agala kunzi kati go wali agala nkoleji na ina ku following up muzibe muzeya amanye muzibe uyu ne tutega muzibe nye waje muzibe na adema akasente yawe kamuwa matulu akokuna bambi bambi muzibe ye ye muzibe mwamugata kubane nokunda mwa kuogera no muwala for the first time nga wayise bange ero lyonna okay kubwa muwala te yasemba yo kuogera nayo ba mwezi guwede mulyo kama mode mu mukubira lyo ye muzibe banga lyali dene kana wakubwa bamubwana yo ba mwezi mya mama one yaba one namba ya muzibe kuba bali bali te baji na namba ye abazadde abo tuwaze mu kamera kuwai tukatanga tuogera sigu abawe namba ya muzibe bani ba mama bo muwala ngo muwala ajimanyi na mutu toya wali za mulina kati kwa bango muwala manye namba ya muzibe mutu we kasta wa mama tugoberera muve ku byono mujukira mama tokoli mbega mujukira mama anga agamba atero tukubira byo nembozi mwajira bya mama ono mulekali mufujoli ye wano nyiki Wacho ba briefing omuzadde. Sima bobo woleleza muzibo ina national ID. Tugenda omujeyo go jakawuliramu. Okuja yani. Hey! Ivan ka kugameze kati ne wabo yagala nyonga banga abugambite ka ko mukono I can't. Ono yali ono yeyanta sana okunta sana limfood. Nalimbi yingi dembu ngenda muwoleleza. Muzibe muziba ati usasa nkugambye abagendo laba court session yekendo okunda ko. Abiri mutatu. Allahu akbar maswali. Mugenda fence. Eri makutumba yenyini gwe manya muzibe yategeza nzeke namulabya zene byapola nategede ba mbulifinze mukomera agenda kujali na yali ya briefinze muzibe okujane mukomera kubange papula yali tazina mu interest jukira nozi sura yali azilese na bingola ani yazimulete afande gwe bagwenzi jukiza te bintu bye mwabi mulezi ankubiranga ngamba sebo nti bali mukujawo genda wo mutwala otata wo mwana bakulisini mwanga tata wo mwana taliwo wabula chengendo kola kangenda ku police mbanyu tata wo mwana agenda kujja unfortunately tata wo mwana yajankera mama wo mwana yasoka
kakati muzibe mba watuka umubuze bintu byobirina ogu wamugira kaka story nga yeto na nti mbonerende agamba ana bileseyo mbagamba mulete bintu bye omuli national ID nobo bwa neno papula buli ko biki nze mbuina mu video yamu omwana muzibe mugezi mwe muli wano mutuvuma ku muzibe muzibe te munna musisinkana mwabuze papula ze ntufu ze bwa kale ajazira ba ategwe te signing akugundi ye kati muli wano mutuvuma lwa muzibe muzibe yabagamba aziba buku yatugamba aziba buto ya signing ku national ID ya bagambi okusaininga kindi nange nsolo zibiriza maso ne signing no copa ndiyo ai simanyo by the muganda wa muzibe buryogo tunonya yono yabula buryogo abadanonya yono oba mwana we naino mwana omukuru nganze yono mwana wa muzibe buryogo munonya aze tubulira bitufu ebikwata kutata we atenye ndaka salamu nkugambe kushotike kakulembera avix Ye gwo mwana wa muzibe. Bwato bya sodo musajja bomba. Ato bakati nanga asaze okuwaili. Sibo ya sose. Bwo ayizo ko kubi. Ye ye yali agendo. Kati bwaji yogera byo. Ye yali agendo gola poruti ne nyumba byo kwira. Atenga mwana wa kamera. Yali mwana wa kamera gwe nkola nayi. Kati ye yali agendo gula. Nze namuteganye bwana ali manyi muzibe ayagala nyusi. Ali muzibe kati Naanza chemba saba mufoje tuva musondeyo ku busente mujje mu mulabe. Oli bwagamba anti okusiba. Temutuweleza sente. Muze mujje mulinye mujje mu mulabe muve Saudi ngoze kulaba muzibe kitufu okusiba kwa muzibe okufunamu yize nze change chagwa chagwa runa kutata omwana lo yamanya tisikola the question muzibe. Is sikifunamu kubanga muzibe kati mufune muji muli oko muweza content content muina hata no mulaba bana bagamba mulemeddeko ne mukoti nzira yo mujje mukwa naanze ntegede ndo zawali yo musango go kulemera mukono lwansonga abana bagukutunuzama nabi kambarage atendi wamba zuru naye akazitoka uli sina kaulira mukongere ali adabozi lida akazitoka mongera akazito nabivumye dane omuli ajane yetonda tamutuvumira wama mu comment leka tekebe twagala bye mwagala kasate munumba gwe numba nja kuvuma Sagara musimu. Bamuna atimchaso atambula na Edi abera atukuba. Kugambye gwe numba. Tomanyi bye byatandikira olyo ojeje bulikana. Wali we yanta mi Ismail Eliane. Wewe abantu no bamala obavuma buvumi gwe buli anagamba ko. Wito ndaba gwe nali mfuna ekiroto kyo tandika gundi YouTube channel. Salo woza akonti wabayo muzibe. Ere mboze zange zibaddezo za kutula ne twanalyzing ensonga ezibaddewo. Kati ya muzibe yajalwa kunyamba. Yajja lwa kugenda wa mama w'omwana jukira. Wayogera ku muzibe yo nega muzibe omwagaza ki. Ono by the way kati ngatuze mbyano. Ona jukira yali amunganye no mungana. Lwaki wali omumuganye? Neda yali mutufu kubanga be bisole byali akuwa. Yali tebigatta. Nze waliwo ebintu byesi byempuliranga mbwe mbambi tunuddemu tebi coordinating. Era edi ono bwayingira muzibe oyo mugaha. Edi muzibe yo ngate wali mukoze kwa gundi. Kaina ne bisirana. Kati olokuba ye bambi mu kintu kye. Yasoka na kiroza. Chinzo kola chi. Chinzo tupu shinga. Ngonyogera ku tupu shinga ku tegeere. Amga tudunulire direction yeyo. Ntiye. Ntiye. Ne muga kole. Era na akola nze mbale sikola nko gundi ya muzibe yona. Era na bwaji ngamba nga sikola chi. Ke kamu kubwanvumye nokunguma mu comment section kano kawajayo. Ninga ateka manyi. Ne? Naye ani abatende ke bivume ebyo. Mwana. Naye bana yadi okujawo ado manyi luzungu. Tusome comment yange. Ah bebe kisiru. Mbu nze ndi nze ndi emabega omusiba. Nze ya mugamba pimpi naka naka. Ola wa mukutirwa edi. Maneka nane bane nsaba mbadire mchi nayo gedde. Wayogedde chandi. Nakambye. Kedi chindu chibi mu bulamu bwensenu. Nga kubera mabega wa kubona bona kwa muntu. Wenda kwa mye sata de ko muba edi ya sibi. Kati nze ndiye mabega wa kubona bona ako. Ate muzibe tali mu kubona bona ali musasulia bya. Omaye kan kugambe yamvikis. Olaba byenkola baguba musango. Nja bisa suli. I'm aware of that. Bwembanga byenkola sina musango sijja. Bone bona asaba genda kukaba kwata kwata udi nsabira. Omuzibe ori mwetegefu okwokebwa omuliro lwa muzibe. Ani aba temonda mukogera kumbozi ya muzibe. Ono bamuyita muziba alaba. Akwa ne mukoti bagambe osono unazi muzibe. Mramuzi wa muno uni as amanyitwanga. Yenze dizi kaganga matufu togamanyi. Bwe bucha kumacha ne ngamba ndi tugenda kusiba edizi ko kimanya omunonya muwero singa tomumanyi. Eyo niki nemu. Kajoka muzibe niki nemu. They can't be sure to omusajja muzibe.
atete bajja mutwala mukebera wala bagamba mutwale mukebera bakeberechi waliwe yagambye nti alina sente agenda ziwa iba mutwale ba mukebera azigewa gwengera kucheyo nonya sente zo bambyamuzibe gwenga mukwano bwamuzibe kunsonga za muzibe zemba bulide bave ku bwamuzibe onosobola okufacing omulamuzi omugambe wali request weti ne bweti no muzimenze kyenyinzo bagamba ku koti fe wetuli kubafe bantu basoko yita echo chonchi bagamba kubanga batuita lwansonga batutegezeza omusango lwegulu. No, you have a hand. You have a hand. Sinayo mukono. Bangamba kimu. Bamutumye kati na muzibe wa. Sigambye nti oyinayo mukono omubi. Atugambye hand. Already kati guwo omuku bakitandi. Naye ate ono ansinga amaanyi eyo ssebo. Bwatuka bamukubira ne saluti. So, omuzibe nze kyenyinza obagamba. Ssebo nyonnyola abantu gy'otegeeza. Bakubira saluti. Tonteeka bintu byo. Nze kyenyinza obasaba buli muntu ayandi yagadde okutaasa muzibe. Va mukogera. Let's walk the talk. No, kuyamba mu the whole situation. Simuzibe. Yetaka nebyokulya. Nabazadde benyinyinyi abomuwala nabo betaka. Teri kinuma bali mukunsa bulanga bwe nino omutima omubi. Yo muzibe mbadde nga muyamba. Nga mukulya byokulya bwengenda. Ko muyamba ali munda. Nedda. Okumulaga nti nze sinze ya muzibe. Na kimunyonyola. Wabula ye kyata nategera kikyali ekyo. Kimu. Muzibe lwa championing ensonga eri emulekanji bagambi. Yali amanyi famire yitasobola nagenda ku police kugulawo musango. Kati yamanyi am the one amuliko kumbe nze no gwange gwali gumu gwa kuleta omusajja ne mulaga police funze police yekwata muzibe police yakwata muzibe nga muze yawabide muzibe yali tata wo mwana yali mulema gwe no jukulembera batwala wali zinagenda nagenda wabana nga kulembera bankwate balebwe batubanga twagala obwenkanya mulema tunulya side yemu muli mukutuvuma mutugambanga bwe tulemedde ku bintu SB fe yavivamu bulabula bamalo muli isa sente mwagalabide mwera mugambe yazeko kasajja akakuba lwa kulya sente ere kafope batanalisa tuugere nze nzonga lwaki ngoberero ogwo musango njagala kumanya so nawo lyomu kubakiriza mbu SB fe teyalia teyalia mbuza lwaki teyalia teyalia nze kankugambe lwaki SB fe teyalia bana eri nyumba jemula bawalia yazimbiwa kati wachiba nti muzibe enako entone SB4 yamulekawo yamala okutwata endagaano y'ennyumba n'agisinga yo bampyalo kinaana olwo ennyumba eyo yandizimbiddwa singa SB4 ennyumba eyo gye mulaba mu mulowooza yazimbibwa sente mmeka mu abaali bazibi wasibisiza muzibe ennyumba etegenze ku lugenda ate bagenda gitunga ati endagaano eri mu bamanerenda bamanerenda nati tebalina ndagaano tebalina bbanga liggwako kugitunga singa kkooti enaabayo nemusiba emyaka 10 plus alisanga ennyumba era ne rimandi baya myaka musanvu ande banafuna bujulizi kubaba ino kusagu ino kukamuvi obujulizi bwesimanyi oba koti yabuwezeza kubanange oli mwetegefu ogenda omulubirize kale bakochosa bakochosa koti kulwamuzibe no nze kyenyinzo okusaba abazadde b'omuwaye nze saba koti kuba koti bajitwalide bintu kubigonjula kayeto nze saba muntu kwe mwatwalide bintu abigonjula wena saba yabitutte nze kyenyinzo okusaba singa tufuna engeri gye twogeramu ne tata w'omwana naye nga butumaze okwogera ne tata w'omwana access ngina naye nkugaye sikyayinza kuyimira mu bintu bya muzibe yeekyusa kubanga ziri ways bbiri ekisooka singa mubamu n'engeri gye musobola okwogerezeganya ne tata w'omwana asonyiwe muzibe naye nga mulina n'engeri gye mugenda okwogerezeganya ne muzibe afuge akamwaka yeefuge kuba bw'anafulumira agenda kuwugira ekyo mukibabuliridde wano kati nze wefiya yange weri lwaki nkugambye ne bebangamba oteeka omukono bazibate muzibe ntya tuliza okumulaba nga avaayo akupininga agenda kupinga. Awo amulimye mpindi kumalaga paka nga agenze mukono. Anti kati era abalaba gamba nti nze mbadde muvunaana. Abakulu n'omusango gwe mbadde muvunaana. Naye wafunye mwaka Dawid akikanga ssatu. Nga bamutadde kabanga. Era abadde annumirizaawo. Nagamba mwebale kunyigiriza banaku. Yangambye mutumunyigirizaawo. Mwebale kunyigiriza banaku. Kati okategedde nti kaferi. Olwo kitegeera. Gemeri, kati olaba nono yatandisa nkamuwalyanga mayinze mukyamu kati lwategedde nti muzibe mubbi sina kyentegedde yabagamba yagula kawundo olowooza yali afunye ne ku sente ziwera akakati teyitagulanga nayo abaana yadayokusa edi nalese nesi yamusiye ekyana kyangambye ekyana kyangambye wabula sitaani tubeera naye ku nsi edi amazima bulijjo agenda n'akasajja kano wamanyi kyaliiwe neraba yeyamukwasiza mwali bakyali mubirala nze yavaayo nkalabise kave ku byokufera kangamba nkalima empindi ku mabega naye taasa muganda yange esibifu bye kaali kamubeeyibulakamayironga tuze mazima abakoze ebikyamu okusinziira mu position muzibe waali azolobanga balumiza naye twesseemu ekintu ky'okusonyiwa
Aha. Nzaba bana bali awo singa kintu kye basosokola. Kuyi yangeri je tuhamonizinga tata wo mwana. Atano tata wo mwana mamula bango omwangu. Na yayi no busungu agambo musajjo ya mujoga mbu yamulangira obulema. Na mulangira obwavu. Bona balema. Nani? Muziba araba. Mbabulira muziba araba. Tetuze sagala kugoinga deep bintu ebyo lwanso. We are not here mbu abiyengereje atomeddo olujirwa kote. Muzibe muddeo mwetegereza akatambi nga bamujja ku police omuleta. Muzibe araba. Wabula buli lwatu kama bantu ateka pretense y'obutalaba. Muzibe oyo mulaba manyoka nula maso watuka mbatu wabayi kataga kanula baka nudega. Anti wali abata ina cha. Waya wacha. Toka. Na yengereje otaina proof nti araba. Nze ngirina nyina video gye yayogera na ye. Enabingola. Lwaki tojita. Anandu lwaki sobola jita. Ta video abantu bakakasega. Nanze bwe nagenda nemfuna omusawo eyamukebera nga gerumuke ala mugambo wayi ndekandaba nanduka mu ddwali. Kati anti nze lwaki sagala bite ebyo. Eh. Mpulira nze ate sagala mu exposing in that. Kati wa mu expose. Ah nze njagala bali bafuna obukango obundi bwa. Bwe boyogera ku kintu bwotyo. No tugamba ala bali no tugamba tuyagala mu exposing. Nga wali ku expose. Banana, we are not here kuwakana muzibo balabo batalaba. Mbagambye enze muzibo balabo. Naye kidalo osabye family y'omuwala basonyiwe muzibe. Enze nsaba family y'omuwala basonyiwe muzibe. Nga bonze sagala basaba. Wabwe n'abasaba sitiru bajalowooza. Nkugambye tata w'omwana yampini nga mbunkolagana ne muzibe. Nze omukubagala okubba omwana olw'okuba nali ngenze eyo. Kati nga gwe kyali wa muzibe lwaki tewamukubira mazima ddala nga bagenda omukwaya. Police etuuse. Nze simwe zanga yali takyazikwata nga agamba mulimu empindi nali sisobola kuba nange zanga yali takyazikwata ate oli yali agenda okujja okugula ennyumba eyali ajja okugula ennyumba gwe yali ayogera naye nze nga takwata yange nga ali kubaya chairmani wabadde okumuwulizaako chairmani yankubira essimu ambuuza ebyamuzibe namugawa gyangu ku polisi yali alinyeewo ku polisi kuba mwakwatagananga mwenna mu chairman tetukyalina nkolagana nze nali njagala kuntuusa kumuzibe kati nayo mwefulide aya na mwefulide yakoze ate waize muze mubyo gwo kwefulira abantu muzikirize video ekoma mwe mbamutandise bintu byakwagala kuswaza lwache ekoma chairman ofa china yate kati ye chairman ze zina che fana ye by the way sendezo muzibeze yali abasubiza ne chairman ezaji sizo zaba wali na ko commission yoba wo kutunda polote atenga vetu wali tumuteze nye bwa kati au mchitegeza mu waliza byo mutama anti era bubu kwambi uliye mulizi mu naye mwaze kokola comedy oba mwaze kuagala abantu bategeze tunnyonnyole sija banyonnyole edite twagala kuleka mu twagala kuleka mu community nga bantu bakulowoza ke ebintu ebichaa babirowoze nga edi gwe wa babirowoze bawairiza senyo nyikuba kaombi kamwe obukadde rusamu teyeba katulonga tete ya chikola neba nango lwana rusava huyo dini aina inesinga tena mu nenga tije dukalira mu kamera kaka rusava yenyini amanyi no kweli baka tingenda bawa omubaka gwe yasisinkana negwayo ya dachika kiri mukola views kati muri ku dini ali mukutaba erinya lya abantu muri kunze nze mboro kwa mbozibe ba mukuta munese munyeshe nyiwe okakasa dini ali mukutali kati atali mukulwalito bujulizi ye yafuna di access egendo okumanya je bafulumiza sente ezo okumanya anti bibi by the way mbabuli abanda Uganda atemuna lowoza ku mwami Museveni musoke muteko obusungu bonna kuba na Uganda basiru walirako abantu nga nze babuli de mwami Museveni tajja kudayo ko sabantu ngabo gena munonye server wasula mu mubuze fetu wo bujulizi bobato bulina ebisigadde te mumbuza kimukola mwe mumaji Mamurumbe uwe ate mugambe bamukube mbagambye ko bamukube mwe mugende wa dini ruwo wasava mu mugambe tuwo obujulizi otugambo obulina tobuleta bwabata bulina be baba ku midde mu Museveni mu batulugunya uje mulabe wa mwenambo yo senyo nyimu na mateka sibo chiri oza bachieta naba mugura ko musango sibuli nswera anti ogenda beroji kuba Ricky nze sibuli chimu edinti chiri sikodi nga kangubulire Ricky reputation iyo chindu chikulu nyo nti kati Ricky wano bwovaawo n'otandika okufulumya amawulire paga nagalabye kwa ikoni kituufu matuufu bwe mba nabirayo kwa ikoni batuufu kati oba iye bagiyita bada TMO TMC mbugano mazima kumanyoko buli w'olaba amawulire agavudde kugano mazima ekita bya sava nze sibira abawamu but accusation zibaawo mu buli situation naye kati accusation ya sava nabo bagambye ono era nazo twazisa accusation ze sente za sava zayogerako tezirina we ziva nti oba zabadde paalamenti yaziyisa nti oba zavudde ku gundi that 1.7 the one is talking about tezirina we zaagundi zaki alipoota
Alipota yachi. Atabwe dini kankubuli. Airline yatandikira ku 1 billion. Dini, you want to tell us mbu yali ya 1 billion za dini chenyizo mugamba. Chemanyi mona maulire yagasoma. Leka kulowoze sabantu nti gwa maulire wagasomera Cambridge. Owulira sebo, te wagasomera Cambridge. Wagasomera wano. Nibo wagamalira ku Harvard. Amaulire fena tusoma mu topic ejo. Bwabantu zi write and reporting ebere. Bwabasha shoroje topic eryajo. Kati gokudawo nzembi gobijja wanze kibuzo kyange who is informing you all that information kati yagala kuwisusira nedda kati anti Ricky obudde bono obucha kumachano nyumye ekintu ekiri mu nyumba ya Honarebo Muhammad Rubega sekona nonyumye ekiri watu akagawa twagala kumanya mubala batu akagawa bamuchala wani yaga kuwadde enkolagane ye inachigendererwa chi andi obudde tebunatuuka kubijja yo kati dini tuline naku Toto siru walirako, obaka umbi ya sima ya kaumbi kama ukadu usambu ya kalia, wenya manzi. Tuwagaro webs, kuwenga bana yali tetegerike, kabino biyotu nyumiza biteke bali. Even wawaya hey, funa chance, bagayi ni ingira. Ziliziza moyo wa musolo. No, ziliza gundi za yugirako. Tetunalaba kubiwandiko. No, wafude ne kubiwandiko. Ebi ande mapuga demu, tuwabida ba. Wafude ne kubiwandiko. We don't know, nti sendo ze ziri off which pay. Ambiki. Ibizaji. Okiriza anti ya mazo kusivya muzei kati ya kute dini. Kata dini yenda mosibia. Kata dini yenda mosibia. Mwuzudi yaka kakena kwaiza no kumpe muraka kasa. Jaka siru. Mweja mimoja achi mbu kasiru. Kwaiza no kujano kakuwe muraka kakana. Kama nyo gamba. Kwe. Gasi ya mburo. Meka soka katuna mukamera. Leka mkome wano video. Kajoga. Katu gamba ngatuve masaka. Ena kuzo mwezi rumu. Wana teka tulimbe limbi. Kalimbe limbi. Kama kumi haka wanopo bagi nda kulangiri. Wafunde monopo. Mchirinde. Mumakinge date. Nama baka wa sete zifachi. Toya yana. Nangiri David ye kumewa. Toya yana. Anti chano yoto jagala kumi ya bufuzi. Batulabide katituli kwa hiko ni kuiki tufundeyo. Netukalinda wetu. Tuli kwa hiko ni kuiki tufundeyo. Anti mutu gamba tetuagala biyoge lako. Tuyoge deko senyo njite yabba. Mbova yabba leto ubujulizi. Mpuga yabba. Tuwala bibi wandi hiko. Aniyo mulala. Basi vyo mukazi. Aniyo no. Gaduri nani? Sali. Sisa kama mbira dini. Jera dini sali. Umbi kusatu mwobu kade. Bina, bitano. Nebasi wa sese namuju. Nebasi wa mawanda. Kati chihe chilache mwagala. Kati mubitambu ze mubise yali inge mpaka kumusefe niwa vemu. Baida ni mkwa nungu bulola achari yo. Bulola na wakubaba msibida chimu. Bulola toso wala fubu ntuka mungu jembade mtu gira mwa wantunga muli ya vanda. Naba gambi vyo kumye vigu wa munga video kuma wakati tunyusi. Mwena matukubele. Mwema sokele kedinda kwa linda ko. Echa bulola musabida. Bulola musabida veyo. Uwewa tukubali yanga se. Nani? Basi wanye ni mekubu. Njaka sara yako. Nga muenda omwezi guno tuafuna report ya trafficking in persons oba okukusa abantu nga bali bawawabira birungi Ivan ono yatugambye nti wa myaka 4 era basirikale baffe ne basitukira ne batandika okunoonyereza tukakkana ng'omwami ono birungi Ivan akwatiddwa mu kunoonyereza kwaffe ate ne tukizuula nti musango guno kweyongerako ogw'okukabasanya omwana w'emyaka 15 nga okunoonyereza kulaga nti omuzeeyi ono birungi Ivan ono yasaba abaana babiri okuva wa taata waabwe omwana emyaka 16 ne 15 ono okunoonyereza kulaga nti n'abatwala e Kampala bamuyambeko mu kusabiriza abwe yadda e Mubende anaatandika okubeera n'omwana omu w'emyaka 15 okakkana n'amukabasanya okunoonyereza bukulaga nga olunaku olwaleero omwami ono birungi Ivan alabikiddeko mu kkooti ku misango ogwa defilement ne trafficking in persons.